ku kanisa ya Namirembe Christian Fellowship ekulembera omusumba Simeon Kayiwa abakkiriza bajjukiziddwa okusoma Bayibuli okubeere ngu onaddiginte mu maaso g'abantu mu maaso ga Katonda. Omusumba Kayiwa ayogedde amakulu ga Christmas n'avumirira abalumirako omwenge n'ebitamiiza ebirala. Okwetera ebintu ebifontaana n'ekyo ky'osomye ekiba Christmas. Abantu abakkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi waabwe baba tebakkiriza singa obulamu bwabwe tebali tebukyusiddwa. Ye ombulizi wa Full Gospel Steven Sebagala akubiriza abantu okwetegekera amadda ga Yesu bava mu kwetegekera emikolo egy'okulya emmere wamu n'okunywa omwenge kubanga babeera bavudde ku mulamwa gw'olunaku luno. Akyakyusa obulamu bw'abantu era akyawa abantu omukisa era n'olwaleero mwetefuteefu okuba omukisa olyoke oyite mu mazaalibwa gano nga tojja kuzabujaguza kunyumirwa naye ng'olina obumanyirivu bw'okutenako.